Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Awo na wetutuuse, katumale okulaba bannaffe mu ndobeso bo bagamba ki. Hello. Hello. Sebo, Esebo. lwanyise. Nze mukunja. Neetamiddwa. Eh. Mpulira omukyala, era omukyala, naye mpulira neetamiddwa, naye mpulira eyo agamba talina musajja. Naye nga mukyala wo wawaka. Ee, Aha. naye agamba mu bantu mbu atalina musajja. Neetamiddwa. Oyagala kumuta? Ee, njagala mutandika tobeera otya ate omukyala ng'agamba talina musajja. Lwaki toyogerako naye? Aa, neetamiddwa. Oba totuukiriza byawaka kyekikufudde nti talina musajja? Ah, nze neetamiddwa. Kati obadde oyagala tumanye eki? Taatumulobese. Eh, Manyi lwaki agamba talina musajja. Kale beerako ku simu tovaako. Yes. Kubit FM ekiyita buli ky'omuziki ekisinga, dakiika 23 ze zakayita ku ssaawa emu. Katulabe ono. Alo, So otya nnyabo? Genda oli otya? Maama, ng'oddamu bubi. Wantama kunkubira kiro saa 8 banga bakuwulira oza yandigambye ati. Wanje? Wantama kunkubira kiro saa 8, ndi mu tulo twange, ndi mu kuloota bampa ssente, oli mu kunzija mu kirooto kyange. Kakati wabadde olina omusajja? Eh, bannange bansonyiwe. Sisobola kusonyiwa. Eh, kakati olwo oba nkole ki onsonyiwe? Waakiri kale olaba. Kale kandyeyo ki kandyeyo ndyeyo ki kafe Javas. Ayinza obutankola bubi nenkusonyiira awo, kale just just. Eh, mwansazisa okukulaba. Ah, tomanyira pantama, nali mutulo nga mpulira nfa. Ate ng'olina omusajja oba weebaka ki? Yali tannampiica, oba tukyanyumya. Olwo walina N'okumpiica teyampiica, nagamba gende wa oyo akukubidde yaba akupiica, kale laaba onteekamu bizibu. Olwo wali naani? Ne baby wange. Baby we yaani? Yesu amwerabidde erinnya awa gyebale. Nze mukwano munnange obadde oŋŋambira bya bwereere, nze ndi mutume, bantumye butumi kuleetera birabo byo ebya birthday. Zijje zinge. Taata, birabo ki nga nabiwangudde ddi? Mm-mm, siri mufere. Ah, byamazaalibwago, mbadde nsaba ombuulire ku linnya lya bbaawo ndyoke mbikuleetere. Nkugambye yoli bamuyita Patrick. Bamuyita ani? Patrick kiki? Kakati ye mwami wo ddala gw'obeera naye? Nze siri mufumbo, tomanyiira. Toli mufumbo? Mm-mm. Kakati ku mazaalibwago obadde oyagala ki? Kuntwala mu UB40. Eh, Eh, ng'eki ng'ekirabo. Anti kakati omwami wo agamba ayagala kutwala. Aha, oyagala erinnya lye nga tiketi eya VIP eyingirawo. Siiba bulungi, saagala ommanyiire. Obulimba obukujjudde. Si bulimba, kino ke tuliko mazima. Baawo yaani? Bane, nkikuddiramu emirundi emeka? Yaani? Nakugambye Patrick. Patrick. Awo ojja kwesasulira. Kasita olina ebbaawo ku ssimu akuwulira, oli mu ndobeso ne Mukunja akuwulidde, ogambye Patrick olina ate n'ali ku ssimu mulala. Atumikire muli amannyo. Temuggwa. Kiwedde maama. Kristo muganda wa Mukunja. Ensi yatabanguka. Ensi yatabangukira ddala kakati osobola n'okwogera omuntu naye essaawa emu eyokubiri n'akola ekyobulalu. Ensi ntabangufu era kati mwegendeze mwogera n'abantu. Ezo effect za COVID. Onabeera Barnabas Nakasigala gwensinzidde. Yep. Era omusajja wattu ye talina omulala, talina mukazi, era amuteera eddala, yagenza ogamba nti bimutamire ddala. Bimutamire ddala. Musajja wa Kabaka. Yasaba basooka kwavula ennama mawokota. Ataliva ku kintabuli ky'omuziki BTFM ebeewo. Nesebo. Ogutali musango. Omukyalo oyo nga muzibu. Gwe. Muzibu nnyo. Omusajja mutuufu, mukazi amwesonyiwe. Ono omwami aliddamirako oyo Musembabule. Lwaki onsinisa amannyo? Julius Kakandwa n'ekyakkonda kyotera. Oyo omukazi baaba maka musajja wattu ayiye kiddako. Kiddako. Mukunja mwasuze mutya? Esente mwasuze bulungi bannaye, awo tutuuse. Awo tutuuse ne bannaye, ki ekirimba kyalo? Naye n'eddoboozi nze lirigale nadi. Omusinzi gwe Kakuuta. Webale nnyo. Ono obutereevu bw'okola Kaweesa nsinzidde wano Kisuba Zireevu. Bannange omwami omukyala amumalira biseera alabika mayumba 10. Mayumba 10. N'abakyala babeera mayumba 10. Nakachwa. Wanje. Omusajja akututte ewa nnyina. Maama anzaalira omulungi. Amubuuza bakuzaala wa? Ntandika okulombojja Sembabule. Okay. Maka gaani? Nga mubuulira. Ngamanyi. Ngamanyi agamaka gamwe ngamanyi. Agamanyi kirungi. Obwavu obuli wali butokotanga katogo. Togenda kufumbirwa mwana wange. Bagala kuleeta bwavu wano. Bikwataganirawo. Sezaala yayogera omuta oba. Ati olwo anjagala agamba atya? Ate ayogera ekyasirise. Ate ffe abasajja otumanyi. Ku maama osirika busirisi. Ate aba ayogera nga bw'omuddamu. Bw'aba ayogera bw'omuddamu. Bw'aba yaba yakuzaala oyo. Tokisuubiranga. Mbawo agenda kudda mu nnyina. Oba omulabye mukama. Akubuulira nti oyo omukazi nga maama ki ky'ogamba? Bwe tumaliriza okukyala ne tudda gye tubeera. Nanga mukwano ebya maama biveeko ŋŋuma. Naye bw'aŋŋamba bw'atanyega kiba kitegeeza agenze n'ebya maama we, bwe ntambula situnula mabega. Nze mba ndowooza ndabanga amwesibyeko obwesibi olwedde baakugambye. Ye alina okungoba ye yankwana nazaala. Omwesonyiwa n'ogenda n'onoonya akasente n'omuweereza vidiyo n'omugamba nazzeemu kikwata kasule muweereze.